tukwaniriza nnyo nate wano ku Delta TV mushyo jemaita us fe olunaku luno tuba tutuse mu ddiro lyo okuwa ebintu ebirungi ennyo byetwogerako omukwano relationships zonna nga bwe ziri obufumbo n'ebintu ebirala byonna amanya gange nze hajabe mchibi nze Helen Nakalema ne Uncle UD nga bulijjo nkujjukiza ne ganti no kaso home baking flour engana esinga okuba ennungi ennyo ekozesebwa abantu bonna abafunye mu capati mu rolex mu bintu byonna kaso home baking flour omugati tulya ntake bread kubanga gukolebwa ntake group of companies company yebyokulya ebadde nawe okumala ebbanga lyonna olwaliro njagala tuwo nedda njagala okwebaza abantu mwenna abatulaba batubeerako abasimu abali ku social media pages zaffe zonna mwe bali nyombe eddala kutulaba and for all your comments thank you so much thank you for being out there okutuwagira n'okufuwa amagezi note n'okuresponding ku bintu byaffe abantu bangi nnyo diaspora thank you so much diaspora nina amannya agawerako Sara n'abagesera Esther nabukeera bangi nnyo babeera okubaweereza comments naye zonna tesobola ziddamu naye nga abawagizi baffe mwe bali nnyo tubaagala nnyo Shen ebeerawo buli lwakuna ekiro ku ssaawa nnya ez'ekiro ate na buli Sande essaawa ttaano ez'emisana twagala kwogera olwaliro ku njagala tufuna akantu katono nnyonnyonyo tugere ku kintu kino omanyi tukyabanga bakibuusa amaaso how do we make marriage simple relationships how do we make it simple omanyi make them work abantu babeera ebweru abatannayingiramu bobabuuza bagan betulaba tebatuwa kifaananyi kirungi naye obufumbo bulungi nnyo it's only you people mwe mwenyini mwe mukiremesa obufumbo si bubi nayebabufulo nze noza ndekintu ekisinga okuba ekisinga obukulu kwagala munna means anything n'omanya nti munnange mwagadde yoyo gwe nafuna yono lwakuba bannange waliwo yanyumiriza yagambye nti oyinza okufuna okurejoicinga oba okusanyuka ng'oyawukanye n'omuntu n'ofuna omulala tomanyi gy'olaga n'otamanya nti ofunye part 2 eyeri part 1 eyasooka ng'ovudde mu flying pan n'ovudde mu mulimo naye ankobe mwekyo nja kukubuulira ekintu kimu nti jo nabadde n'emikwano gyange infact bakyala bakulu babadde bantuuziza bampisa okuwebuuzaako ensonga zino ziri ne bambuuza nti naye dating oba bwe muba muli ne munno bbanga kyettuufu lye mwandi datinze lye mwandyogerezeganyiza okutuuka ku decision eyo egamba nti tubeere wamu omanyi twakizudde nti tewali bbanga ttuufu ziyinza okubeera eddakiika 3 myezi 2 myaka 4 emirimu ne zijja oba ng'olibeera bidde ennaku 2 and they are mutually complementary, you know. So, since you get a change, you know. And the omanyi waliwo mutuality, yes. Mutual attraction, yeah. Waliwo infatuation, yes. Waliwo attraction. Yeah, bintu bingi nnyo ebijja. Naye nze nsuubira nti nga tuzze okubeera ababiri. Ekintu ekisinga obukulu kye tulina okukkiriza nti nze nvudde mu kyavero kyagala nti obufumbo bulina okuwangula. Ye munnange okutegeera. Yes. Nze njagala ku example yange njewa nnyo nti at one time nalina omuntu omu ategeera obulamu bwange yali maama wange nga maama wange yanzikiriza nti nina okukola enkola gyenkola obulamu buno bwe tubeeramu obwaffe obwokukola n'ofuluma saa 10 kitundu n'oyingira mukaaga oteekeddwa okuba nga olina omuntu akukkiriza nga bw'oli ate n'akusiima appreciating you for what you are ng'akutegeera ekyo kyekisooka mu ffenna fenna tulemu okukkiriza bannaffe n'okumwagalira gy'ali omanyi kwe kiva kaakati ebiseera bingi tuyingirira obufumbo oba relationships naye nga tewali manyo kiringa kuzaala mwana nakumukuza tewali manyo egamba nti omanyi kino bwe kivaako tudda ku kiri naki one ebiseera ebisinga tugendera ku bye twalaba nga tukula ebiseera ebirala ne tugendera ku biki bye tusoma biases eza media oba tv etulaga kino etulaga kiri abantu boogera bino na biki ne weesanga gwe totambulidde mu bulamu bwo naki kyoyagala nakyoyagala kitambuze obulamu bwo nga bwe bwandibadde naye n'otambulira ku forces zino endala banagamba batya ba relatives bandaba kino naki so wandibaddewo ndowooza enkola egamba nti bwe tuba tuyingira obufumbo twetegeere tutuule ffenna twogerezeganye tusobole okwetegeera omanyi se ebisinga tekibaawo nze nzikiriza ne vero nti obufumbo ino business yaffe babiri how do we make it win
era magoba tugajja mututya mm-hmm. era tujiwangaza tutya mm-hmm. obufumbo tututwala sigambye nti business yako nengane ngabo obera mu business yo yes. nojirowoza nogandi kankolewe nti business eno eyitemu kanjirowoleze kanjiyize ngabo obera ne motoka yo yeah. manyali abasajja yakwe yakogera mu motoka yo nomanye motoka yange njitetenganya bwedi etambule Buruo, ate motoka yu nobera na yu. Bani ne baganti motoka ankade noga yeyange. Ese sivuga namba. Mvuga motoka entusa jenja gara ina nijida bilida. Nse noza jenji singo mkulu. Okwete gira. Chitufu na yeza. Usoka ya dama mchibi shama da gamba. Anti, abana batu manje bali batuto maulida. Babamu bego mbo ufumba bantu bagwe gomba tufatisa. Nemu ino kudamu amani because I believe in marriage. Mwino kudamu amani mutia. Abafumbo banji baba no utategeragana ne bayombale neteri avayo atina abavayo wavayo tobera yekka avayo atina anonyo omulala ekibalaga nti obufumbo si ekizibu ekizibu fe yefefa abantu abobera mu kitega then na yuli aina sha akonye ko na gamanti abantu abamu baagala ogoberera emitendere egimu kati nakola bwente okwisa obufumbo bwente bwente wabisomye mukatabo I have a checklist yeah, checklist ekola kwa ezo nacho bubufailinga basically obufumbo zendoza anti twandibadde tetutunya na shishigana kwa mumazo anti katika nkole bwente mumazo nkole just kuchina kwa nacho mwina chita nti bwemwita mu stage eno yaba pushing at the next stage bwemwita mwe yapo nebo otandiko butunya anti hakati wino kuba kati nkoze ntia that's when you begin getting artificial yes ekirala Twekwase mukama Katonda kubanga mbitabo bino byawandikibwa mubitabo bino byawandikibwa Katonda omukezeza yes. na Katonda kamukezeza yudi nedda nawe kale kanso kemukezeza Katonda omukezeza Katonda Katonda agamanti ayamba ganembyo dwalembera ga Katonda jja kuyamba yes. nainga nawe toronda sente mbali nga togenze Sendo zino nambali, yes. mugezeyo. So Katonda mukiriza, mufumbo mwali chikuru. Mm. By the water makaga taina dini. Na chochi chichizivu. Na ye, nga fenga abantu. Tuino kusoko kwete gereza no kumanya obuzivu webuva. Tugambye kisoka, okutegera gana. Yes. There's a lot that needs to be done. Mm. Needs to be done. Nga tufude kubiona, abachala, abatendese, abambe, wakuzetia. Mm. At the end of the day, mubira babiri. Mwababiri. Mwababiri mwogera mutya mbadde nkunyumiza omukyala omu yangambye yayogera ne baganda b'omwami over a problem awaka abamulopye kakati ayogera ki etabu eyaza waka izo mbiri go ajejusa naye otekeddwa okuba nti waliwo obufumbo bwino kutuuka nga muno bwayogera ekintu ng'ekyo Oino chikiriza. Ochimire. Oruo burungi wacho. Sacrifice. Sacrifice. No burungi wamwe. Nada, no kumanyati. Wagende dokora hacho. Mm. Chimuruma. Mm. Not inti agenze kundopa. Nena ngo kwetu mlamu. Nizo kwa ngabade neisa mwini. Kwe challenge ya communication wejira. Challenge wejira mu communication mu relationships. And I'm sure our viewers can relate. Ndi. Ebisele bisinga abagala na babiri nze bwentula nawe oba Helen olwaleero lutandika okwogera nsobola okweyabya gy'oli ngaate nalongo sola kweyabya naye kyengeza kukugamba nti challenge mu communication ojja ne weesanga nti okusinzira engeri gye mwatandikamu weesanga nti ate walo step osanga gy'otayogera gy'otasobola kumweyabiza kubanga bonatandika okweyabiza mbirigo anti lwaki kiva kuki Mm. Okutuuka okuba nti tosobola kweyabya eri munno kutandika na kusiga siyaji ku mugaati okay. Waba wenna akukuwa ne ganti gukoze mu kyayi tugulye siyaji simusobola olwaleero ojja kulowooza nti ndi musajja wa luyongoyongo kati ka nkusize siyaji tosobola mukoza mu kikopo tugende mu maaso nga kati ne mu matatu jja mukozamu waliwagamba ni tuba twogereza bahereni bano tubalimba kakati wamala okumutereeza Nga toina atebo dae mchirimbo cho chinja yo. Wena mchireka yo. Atena nse ngamba tuina nukwezula. Katimuwa mchibo wa wangu wananoteka mbirimbo vyo. Watu wedafene ukumalibanga. Mbala na nchizula. Ebi mbizula nti ya una naika ya nima. Na ito vijayo. Bitereze. Sama ofende wako. Obiogira nani. Obiogira nani. Anti katimu. Na baluganda bangoba nani. Nse atesa I don't believe. Ino kuba no kuzibune mbogira na baluganda bo oba mama oba mikwano jo you even closer to them than me omuchalo kutuko gendo kogira ne baganda oba banyoko
obagwo mukalubirizo okwogera naye yandiyogedde nani anti yandiyogedde nawe in the first place naye gwagenda okwogera nawe obogora tobaawo tamanyi nkwatanga nkwatanga sakramento mpembe je olabe lwaki sisobola kufugulira tulete ese nzigeze kyabagambye tuyokwezula kintu kikulu nnyo bwaki mu bakyala n'abaami tule mokwezula ne tubeera selfish ate ne tunenya bannaffe okitegeeza nze omwami yinza okubanga alina byakola ebitansansoba kati mufate okusooka omwatakinga okumublaminga nsooka nenezo nengamba naye kikyava ku kinze ndi muterevu twatandikira gye nkyali okitegeera kyenabagambye kwe kunaye ku drawing board twakyatandika kitya naye bwe tuteezuule tetujja kutereera don't you think nti omanyi nze nina bugandi obufumbo bwendiwalinga waliwo ebintu ebisukka nga twavaawo awo obuntu obwanditabudde abaana abato fe tebwandi tutabudde omusajja nti ayingidde late ekyo nekiyombye omuwangi emeka sisuzeeyo nze essaawa kumi n'emu tebunnakya sisuzeeyo kaakati obooza emeka kumi n'emu zo ezaddi ez'okumakya ozikiza omwami eyagamba okukyala we yagoba obukende n'amugamba iwangana okudda nga buyize kati nkedde bukeezi enkeera yes there must be engeri gye mutuula okusootinga issues ekkiriza kati fe abasajja normali kye tulina ye ego ya bono nkiddamu omukyala buli lwolikola ekintu ekinzisa amadaala nempulira nga sikyayi mayinja awomba sikyagala kuwuliriza ate n'omukyala afuba nnyo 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 okulaga omusajja ono titolina kyoli without me you are nothing so the egos clash kati ego ezezo ngozongeddeko ego zijja genda n'omwami kuba you know obusajja owulidde bino kati obyagamba nti ye omeza akasajja ku mutwe nakyebyo naoba ku mutima it's an ego thing kyagezaako okuemphasizinga naye n'abakyala nabo bennyini tulina obubategerera nti they are very emotionally carried away and entangled buli lwotegeera engeri gy'obalansingamu emotions z'omukyala omulina mutaala so otegeeza nti tulina bizannya babiri kabisa kabisa olina okutegeera muno naye alina okutegeera mulina okukkaanya mulina okwogeraganya abakyala balina omuze gw'okutuwoggolera n'okutugeyamba n'okutuboggolera tusooza n'okunjerega omanye ate bo buli kintu baagala kujerega yes naajerega nze saa kunjerega wannaakunjerega beebuula saakunjerega abasajja mujerega nuutuuka ekintu waliwo enjawulo okuŋŋamba nti nedde empale ewagibadde mujjo enjogera maama ndoza yagisiimye togive olaba enjawulo bajooga abakyala lwaki olumu bakola we batyo abaami egejamuli nti musirika nnyo temwogera yogera omukyala yinza okuba yagambye ekintu eggulo limu n'akiddamu n'amala n'omwezi mulamba ng'akyogerako not responding kati anoonyegerera gyakusika eryo gyagezako okuprovokinga kyoyogera find out from me lwaki empale eyo ngiddamu so tonjerega bugerezi nongamba gange he mama lero ndoza mama wajambade yagambye yanyumye ndoza empale ye mikisa buli lwojambala okwasa mulimu n'abasajja abamu gwobuuza nti empale lwakyowaye gwangambe ebyokwambala nze gyenjagala kakati Helen n'abakyala abatulaba kambabulireyo kino ku baami ku basajja osobola okukeera nga gwe toyagala saati etalina nsawo ya wano kubanga oteekamu pen omukyala n'aggolera akasaati akalungi nnyo kadola bibiri oba nezisingawo oba mitwalo ena oba gumu naye nga bbeeyi ya waggulu nnyo okusinziira ku kiggwe ky'oli naye nga tekuliko nsawo sijja kusanyuka nga njambadekubanga pen erina okubeerakonyonyolamufeokuamanzemanyigwe lwaki onsadinga kubanaokuntegeera tugambye nti it takes two to tango fenna tulina okwetegeera
sokati gwe chikamba bugambi munzenga mutegekede sati iyo gwe ngamati omani nuti njaga denyo naye anti watandikite mu mbili gwe era kati eye sati eye ensawo eh nyoza jibaku wa jaji sulamu ndoza ndoza wayagala ensawo tekewo bunankabu ate sipiche ezira mweyo gwe bawe eliye wakati tekezaje mbade mukozesa ero mchana agendo jiogera bwati nga nawo mami inege onawo jirete yenjogera bwetyo nanti kati otugenda mu bufumbo obwenkayana Tugenda bintu byokaina kwa tu buli jumu tuwera ne ka nobutakanya tokayana kuwangula webale nyo ate kirala tokayananga okutuuka ku leve batusa mu lusirika Yoro nkabade nga dala yoro lusirika luzira tokayananga paka ku leve kutusa mu lusirika lwansonga olusirika luyamba party zizombi Omchara wabada ya gala space ine freedom ye. Olusirika unajadu koze saa ademo zi Bible study, ademo kubaking, ademo kuchi. Ngate mumu yamba kwa butoli iwo. No mwami yenyini, bomu olusirika. Ajagenda mwana nywe. By the way, okuyomba is normal. Okawamanya mutakanya siku yomba. Obutakanya is normal. Neche mutakiriza anga. Kwegena mulu siriko lulu. Namukesa. Bana ilurunji. Namu, wanji. Yudi mwani mwaba genda kagenda, mulu sirika na genda na didara. Why you got me? Watu ni gana nituka no kwete ma. Atena sura fembi. Watu ni gana nituka no kwewe obutua. That's my question. Yes. Eh? Men, by the way, nga yu mtopi jitu wako last week. Yeah. Omuto kutuko okweta. Nga weda na au. Shegeza, communication wakatiwa. Na au. Nye ganyi. Wale tu yaba ikumisa. Bintu minavye veda na vyo. Abachara wano betuwe bia ya vya na vyo. Bata andika abami feche tulo zanti. Obaba tumanyira. Baba omuyitiriza n'omubuli abikikwa atako okutegeera ategeera nnyo ate n'asukuba n'atandika n'okumpulaningira okitegedde omusajja tyagala mupulaningira kubanga oyingidde mbiyingire nze mbikulembedde tyagala mupulaningira kakati abasajja ate abasajja mulina omuze gumu bye walabye wa UD gwoloza mukyala wa UD byakola ne Helen yajokola Lwaki mbeera negative buli ssaawa nti wenna amugamba ajja kutegeera mulimu abakazi abategeera nga takutegeera wabula nga ajja kutegeera Si bonna bonna nti wenna amugamba ajja kumpisaamu amasajja No, abakazi naffe tutegeera. Our problem yammwe mwagala otutegeerera. Yeah. Gwe ky'olowooza. That's the word, mwagala otutegeerera. Buli lw'ono oyagala okutegeerera omusajja, awumujja kulemwa. Helen, okutegeera, okutegeera, oba okutegeera. Okutegeera, ng'ambye mwe mulowooza tujja bategeerera, which is not the case. Abamu tujja kutegeera. Okutegeera is to think for me, yes. which is what they do, and which is what they will always want to do. Wanga, to think for me. Katika nchigonze mu, nti olokuwa mwami is the head of the home. Ochulide, ngabu ola present Museveni, oba Bobby, oba bonabo nabakulia parties zaabwe. Tebajja kuleko zunge bulungi, jovu deyo nae, bakuleko tuwale chintu. No, they take the lead. But royagala okuntegeerera, you're taking that responsibility away from me. Chechiruma abami, tebagala kubategeerera, bategeere, understand my story. And don't direct it. And appreciate me. Exactly. Abasajja je tubeere ebweru eno, tubonaabona nnyo bannange. Tewali kiruma nga kubonaabona n'obeera eno n'ezi stresses zitukuba n'odda awaka. Naye n'ontuntuza okuva lw'ennyingira bweti. Ye noyingidde mmeka. N'ontuntuza. Kumi n'emu zokka. N'ontuntuza. Buli kintu n'ontuntuza. Abasajja batuuka ne batuuka awaka ne balemu awo. Omuyonyo box a guy into a corner n'abeera omunaku. Naye nga munene alinga afe. Mukiibi. Nabuuza yekimbo nyabugiza wano kiki. Lwaki otuma okunyigira mu nsonda? Kyekwe mbagamba kujja nti mubeera abasajja be men. Bimben, lwaki bakunyigiriza mu kasonda nduka n'okufuluma mu nyumba yo? Kakati leero yabadde session ya kubuuza bibuuzo. Njagala mbuuze mu abakyala mwenna abali awo. Kambuuze looya wammwe Helen. Owulidde. Be men kitegeeza nti in very simple terms. No one said yakitegeeza. Kitegeeza tokkiriza mukazi kukinako.
Unless you do this, Chloe and Jagara, what about never tell you? You're the one who's an awful goody, Catwogan and Ogenda. You move like a Muraga. That's what's not me, right? All those, even if you're not even of your ultimate terms, Wangana condition is not the ideal. It's not. The ideal, the money of families are one. Toina kugamba mucha, toina ate kwemalayo nyonti kati mucha tetwafunye sente za mbere byaganye simanyize banange kati gokozo oti ati omuchalo mwe yabiza nakwabya this is what I'm telling you kati nemo gamba muchala wange simunye sente ati nyinda bigamba neone neone oyo gamba simunye nayo inalotala neka somula ganti o failing the data complete tocha asobola then no more opportunity kati gwe tasawo awo wajjo kutegera ngakola takola whatever. Magara, you want to understand us, but do not want to believe in us. We wali obuzibu. Magara tutegera, nate magara tuliriza mu. Ochuli de byanja ulo. Lwansonga bwe mbanzi zene nkwe yabiza, nenkuga nti omanyi, dero ziganye zemmere. Ziganye zemmere. Gwe no duka bwo tino tanko kunaiza. Sicho ogeza ko tugamba. Era cyangwa ko kugamba nti okumula ganti ofailing the data totally. Nika kati choba aba balimba nakuba to mayire ote biganye na yenja twino okade bunabu. Yes, kaende nkumye bi. Bwe mbaine medwa okunyonyola muchala wange ndi sente zimbuze. Ngenda chinyonyorani. Anazikiriza. Anazikirizani. Nemu oti wabachala. Kwa bote bagala kubera na lose bote bagala kubera ku losing side batambulya ku ho bulambo ebagala ku chintu chiitamu kati bono omuganti otene musajja chi musajja bano bali eri bakola godi wa simbuse ate se geza nti sija kumbula lube kwade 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 tuogera ne nkubulya emili mujange jonna etano jafa roji manyi jafa nasiga za kali mwaka atenda ko kamusara atenda ko kujja uchitu muteme kacha cho sichi kunyonyola andika kacha olaba echo cho nyonyo de yes kati che bulijo che twogera konti chida yeli je mwata andikira ntero ina oyina bitu byogera nko ne mushala wo nakutegero bana kujerega ateno eyo yebere njogera yeso mulimu gwo kuyiga omuntu onoga ha onone wena mugamba bwenti aja responding abwati so no senga che bichi byomugamba na bichi byomugamba ateno akabi ochinyonyola omuntu ya taina na chaleta achi I can comfortably live with that. Ochani mu aspe wanopita mtimbi tukole katupe mburango.